yavuddeyo yavayo nawandikira polisi wano mu Kampala n'emirirano nga bwalina enteekateeka ez'okuba ntino ategeka dina ku Serena. Kyetwakkiriza kuba olwedda amahoteri gaali gakola, so omuntu okumiitinga munene balya ku mmere si ekintu ekimenya amateeka. Naye we twayingiriddewo ne tusobola okugaana ekintu kino okweyongera mu maaso, weweokuba nti ate mwabaddemu ingredients endala ng'okuyita abayimbi okuba nti no bayimba, nga okuyita abacomedians okuba nti no bakola comedy. Kyata tutegeezaako ffe gye twali tumanyi kyakulya mmere, so yeyembeera ate kye kyali ne mu buwandiike. So kyovola batwasazeewo okuba nti no tuyimiriza emikolo egyo okuba nti no gyeyongera maaso, naye okulyako kwasigadde kugenda maaso n'enteekateekeza okuyimba oba okuleeta bacomedians abasanyusa z'otwaziwakanyiza. Tewali gwe twakutte wabula okubategeeza nti nno bye beeyamye mu kiwandiiko kye baatuwadde babadde tebagenda bituukiriza. Ku balala abagambye okuba nti no baategese ebivulu mu maka gaabwe, twagala obategeeza nti poliisi okuvaayo n'ekola ebikwekweto oba okuyimiriza omuntu yenna ali mu kumenya ebiragiro ebya Ministry of Health, tusinziira ku kutegeezebwa okuva eri abantu. Ekyalex Muhangi twadde tukimanyi, naye ekyatuteddo kiyimiriza kyekyokuba nti no kyadde kisusse ate ku kyeyatutegeeza. So obutamanya kyagenze maaso mu maka ga Shiba kiba kitegeeza nti abantu mu kitundu ekyo tebatutegeezezzaako. Ate bwe baba nga waliwo n'obulagajjavu obwakoleddwa abaserikale baffe nga babadde basobola okuba nti no bamanya ne batamanya, ekyo nakyo tujja bba tukigoberera tulabe ki kye tuyinza okukolera abaserikale bano bwe kinaaba kizuuse nti baakitegeddeko ate ne batta bwako kye bakola. Naye nga waliwo ebikwekweto eby'enjawulo ebyakoleddwa olunaku olw'eggulo era mu divisioni zaffe ezisinga nga mu Kira, Kireka, waliwo amabaala mangi agabadde gakola era ng'ebikwekweto bino byaviiriddemu abantu abasukka mu 50 saidi ze Nateete, era waliwo amabaala agasangiddwa nga gakola era abantu abasukka 30 ne bakwatibwa, n'abantu abalala abatonotono abasangiddwa nga badde ewaka ekikeerezi mu mamotoka gaabwe abakwatiddwa ne baweerebwa engassi olunaku olwaleero. So y'embeera eriwo, naye ng'okutwaliza wamu olunaku olwajjo lwabadde lwa mirembe nga tilwabaddemu bikolwa bya ffujjo biri amaanyi nga bwe butera okuba. Badde nfuna details ku oyo omusirikale. Emyaka esatu. I'm rapping. Badde mbuuza gundi naye OCCID mulwadde. Serena, it was not basically a show. As to what the organizer informed us about, he informed us that this was going to be specifically a dinner, people meeting and having an eating. And after that, they would later on go home. Unfortunately, we started seeing people organizing musicians and also comedians, which wasn't in the agreement we had after them writing to us. So we had to stop the show from going on, but they kept on going on with the dinner. No one has been arrested, but we want to inform you that wherever we received information that an illegal activity that violates the COVID-19 SOPs that was being held, we responded and managed to arrest a lot of people. Like in Kireka, over 50 people were arrested. In Nateete, over 20 people were arrested. So investigations are ongoing into that line. We are also able to arrest those that were driving past the stipulated time of 9 p.m. And most of them have been given express penalty schemes early in the morning, and they've been released. So we want to let you know, those that organize, we didn't get that information, but if we get any information that some of our officers got to know about it, but never took any courtesy upon themselves to stop this from happening, of course we shall deal with them in accordance with the law.